الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah tumwebaza mu kitiibwa kye, netumutenda n'amatenda amajjuvu agamugwanira subhanahu wa ta'ala. Tumusaba Allah asserengera n'emirembe ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah jalla jalaluhu yatuwa amakubo getuyinza okuwoneramu omuliro gwa Allah. Niyebuuza eri omuddu nti ki ekikulemesa okuva mu kikomera ky'omuliro ky'olimu? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti omuddu yenna alina akafo mu bufo bw'omujjana, era omuddu alina akafo mu bufo bw'omuliro. Bw'atuuka okuggyibwamu omwoyo nga ddala alwanye n'alafuubana, Allah amulaga kitunuulira akafooko mu bufo bw'omuliro Allah ke yali akutegekedde. Olwaleero akuwanyisirizaamu akafo bufo bw'omujjana. N'owomujjana bw'atyo Allah amulaga we yandibadde amuteeka singa atuuse gy'ali ng'alina akalungi kagenze nako, noga naye nkuggyeyo eyo akafooko kaako. Kyova olabanga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti inna al-abda la ya'mal, omuntu ayinza okukola bi'amalin, emirimu gy'abantu b'omujjana, nga muddu mulongoosa nnyo, naye n'atuuka akaseera nga ajali esembedde n'atandika okuwunga n'akola emirimu gy'abantu b'omuliro, n'amuggyayo Allah eri n'amulaga akafo ke bw'abadde. Kyavudde akuwa omuddu naga falaqtahamal aqaba, kiki ekikulemesa okuva mu muliro eno? Jjana Allah yagiteekateeka n'omuliro Allah yaguteekateeka. Mulungi nnyo Allah waffe yatulaga ebiyinza okukuyingizisa ejjana, n'akulaga ne by'oyinza okukola n'akwokya. Kyava alaba omuddu ng'okutte makubo gakutwala mu muliro, neyebuuza gy'oli ti lwaki tovaayo eyo? Gyokutte nga si nnungi. Bwamala okulaga nti lwaki tovaayo, mu kisa kye subhanahu wa ta'ala n'akuwa biki by'oyinza okukola omuliro guno n'oguwona. Naga nti oba osooka okukola fakku rakaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ebintu ebyo tubigayalirira, nga twalaba aya ya Allah eri mu suratu Ad-Dahr, suratu Ad-Dahr, Allah subhanahu wa ta'ala ng'atubuulira ku baddu be yawejjana abeeraliikirira omuliro gwa Allah, nga Allah agamba nti bimu ku bitendo byabwe babagamba nti wayut'imuuna at-ta'ama, baliisanga emmere.